wabulo sola ontwana chamutima joga nini no senga no kajala sebono sala ko rakubo mutima wasanga chifuru kwa mwami sebunya ngagwazi kanga banimbanga nabira bira zenga byantamanga byanyiwa anti banyiza otyo naliko busungu yanyigeri wundu olimaziga kutimpa kwewe nponye nyonta nafuna natsuka belelantatanta love you baby every time what I wembera moba kwagala wendi don't you worry mami don't you worry moba kwagala wendi you and me bukamanyi and to be akati basa singo kunyumira singe njube tegera yandisu senge yaka nesimange yaka nemulisa kumwagalwa oh I wanna be your sunshine I wanna be your light at night I wanna be your light at night echiro ngali kupido muyimbine afunotela I wanna sing him a love lullaby baby you and I love you one night neba nai kampa seguno mwaka kubanga naona bansa aliza nyo. Hi guys, welcome back to my channel. Dance Duke is my name. If you're new here, please make it a point to subscribe. Unako lwalero mfunyeko half of the 7 years kati basibunya mugwanga tuina mbamiri bika bibiri rema ne 7 year ne an ne 7 year naeba naendoza singo banange bantu ma 7 year zange nange nali badde mpasa. Definitely many duko jawasa because oli msaja mulunji, oli intelligent, oli very hard working. Who wouldn't want to have a man like you? Mudi demo abawala musendinge in applications. Once again welcome back to my channel. Nakulwalero tugenda kubatu wayamu kone anteira omuyimbi wafe owakabi ate presenter wafe owakabi ato mchala kati ayingidde obufumbo. Mwabali eyonga muli eyo byasemye kozo na myekozo bambi mwali ebuliridde no. Anyways, we are proudly sponsored by of course Microfuse Uganda Limited. Genda okutabili yawe ola bikengo funa computer related services, IT, graphics designing, website designing, byonabe bikolera ko ku bei nsamsa. Mubo oyogere linya lya Dance Duke bakuba discount of course bakubire ku simu namba 0772 5657 naye ngero baju kizanti Joy Dubai ye muwala gwe partneringa naye okubasomesa ebintu ebikwatagana ne Dubai kati genda ku channel ye bayise Joy Dubai ola bikenga naye watching a content ye ato subscribing nze nasala okukula ki kuyamba bana Uganda ate SN Powers Cash Madam naye kugamba ii waliao naye tu partneringa naye bana abantu bonna bangu ida ku data banteka mka transport nenonya ku anteida anteida obulambu gamba ki obulambu lunji Dennis katutandikire wetuli wano olunako lwa lero SB4 omusajja ku meselavu nawe no simanyo uunze nga rema mwami okay, sebunya nga bula love tabula eunga omanyi mwami sebunya twera bide banga so kino chongera kumunjagaza okay. Ya banga lya miezi ya miezi meka si miezi tumaze emyaka bana bana bali de bintu myaka meka nga tulya bichi just muri de ku tubade just twera babwera bi yojo tugenze ya tuteko nga ani mwatulimbye ngumu bade ba virgin zikudiru chi ate bagame tutwaleke da ani tu, ani ama katika mazima gali nti Dennis tetuna bagena mu nsonga mweze mulowoza olimba until the wedding is done ani embaga ke onimbi de dala mu maso boti ani embaga ke gwe Dennis ensendo jira kasi ani sebunya muntu mugumikiriza nyo era ya sala waninde paka anga tumaze mikolo ejembaga nga buli omwate enjala temuluma enjala anti kati enjala ya inengere ja ju controlling amu kubanga amanye banga tirinatuka anange singa nange na inengere je nji controlling amu naiba nange sitegeza anti ndi mono ne funyo ndi mwana mtu mulamu go watandika da so tell us a story, when did you guys meet and how did you meet? In fact, how when did you meet first? Well, twasinka na kabaga kam emyaka gise koko katono tono and by the twali yali alowoza anti muyinza okufuna ya kuba buli omu nga omanya ebya party buli omu obwoza bibyo so we met and
He made his moves from then. Okay. Okuva okupate. Je kwatuwa no tuli. Na kusonsera bigambo. Eh? Kumukumu no gamba ah. Mwana no kamweko. Okusinga sina bigambo. Ebigambo yesi abiyogera na kati acha abiyogera. All the time amera ngambe bigambo. Ebirunjo omchala yena byandagaddo wulira. Omchala ange nkwagala, omchala ange njagala nkolere kino, omchala ange njagala nkolere kiri. Na ye ensabola gamantino yandaga ebikolwa. Thank you. Ebikolwa kubanga mulimu baba conman. Ajja nakulaga sente, nakulaga ki naye nga mubutuufu ataddeko ka mask. Kati singa akajjako atawo omanyi omuntu omutuufu gyali. Naye yandaga the real him nekinyongera nange omwagala. Really, he's a blessing. Wow. That's what I can say. Mwami Sebunya, akuyisiza atya. Mbanga limwakabeera naye. You said you've been together for how long? About four years. That's a very long time. Quite a long time. Yeah. Because most of the relationships end up 3 months, boom. Zaukanye. Bake wasa bakashika. Ate munaira Dennis Duke, naba mazabidi. Nabo bawukana bulijjo. So if you kwawukana, we cannot really know. Because naba maze emyaka atano, you might find that someone wants divorce, someone wants divorce. So maybe a woman wants to quit the relationship. Naye katunda yabateramu bwangu kuba waliwo abeera byejjo nga bali ku chano yeno naye nga bajja kutya nagamba oba bino tebijja wangala nedda. Gwe kasita owulira nti omuntu omwagala akutegedde omutegedde. Move on. Katonda yamanyi gye kigwera. Okay. Mwami Sebunya akuyisiza atya mu bbanga lino? Ampisiza bulungi. Okay. Kampisiza bulungi. Nawe olaba atoma. Nawe olaba atoma. Katonda abadde mulungi. Okay. Kyensobola okugamba. Katonda abadde mulungi. Mwami wanga, mwami mukakamu. Mukwata mpola. Okay. Sanjagala. Oli mu media. Yes. It's quite a very complex profession. Very. Tuyitira abantu bakulaba. Men try to hit on you. Others just want to use you. Yeah. Mention everything. Osobozza otya okumatiza Mwami Sebunya nti ddala mu butuufu yego walonda ate yego yagala? Nti kati Mwami Sebunya yantegeera. Omanyi Dennis Duke oli ne wakulimba obwana obeera ne girlfriend o nakulimba nze sitambula kiro. One day you will find out. Obadde you will find out somehow. Nga tewali nakugamba ejja musango ogambe yo ne yangamba tatambula kiro. Kiki ate ekimuleese n'ekiro. So Omwami Sebunya yantegeera nategeera ani omutuufu. Ebigambo byamugambwa bingi nnyo. People used to go all the time telling him stuff about me, stuff that I didn't even know about. I mean, to be a sequel and gana kukwanga sentibly umaya gali some relationship. True. So bagena nganga nebamugamba ebigambo abala abantu obooli awo yandibaddoba, you know, achuse ebirowoozo about me. Naye yantegeera era yaddanga nangamba mama nawulidde kino nakino nga nkugambye mukwata mpola. Ate mumuna tatawananga kubanga yamanyanga gwali naye nti aa ekyo ani omuwayidde. Ekyo ani tasobola kikola. So yengeri ye amanyi yenga ye sina nnyo kye mumatiza. Wembera ku TV mbera ku TV. Wemba ngenze ku kivulo oba rema emsinga ndaba nti ndi ku stage. So ne waba kubye kasimu obawa oba ngenze kuyimba amanya. Tewali kye sikola nga tamanyi. Okay. Yeah. Tugire ku SB Fungo omuntu. He's also into the media. Yeah. And nga wolaba embaga oba obufumbo bw'abayimbi n'abayimbi tebutera nnyo kuwangala ate baselebu literally. Kati mwenna literally mufuse selebu. Weba oli selebu naye selebu. It is automatic. Ekitegeera akuba kati nze omukazi gwengenda okufuna naye agenda saagala selebu naye atayinza afukirawoanti agenda bbeera anaabeera nga amaze kunfumbira. Nze ngenda omufuula saagala baselebu munnumye omutwe. Nzeni musajja wa bbuba. Ndi musajja wa bbuba. Buba nnyo ndowooza njagala nnyo. Okasinga Mwami Sebunya. Olimba. Eyo tuveeyo. Tuveeyo. Mwami Sebunya kendeeza ku bbuba omukyala akwagala. Atabubira nsiko ye. Okay. Abaganda baagera so. Naye ate omuntu abubira kitegeeza nti abeera akwagala. They're not willing to lose you. They're not willing to let anybody take you away from them, isn't it? Kiringa onoobira n'engatto ye nnungi ennyo Dennis Duke gy'oyagala ennyo mu ngatto zo zonna. N'olaba ng'ate oli agitwala. Wouldn't you react on that? Nze naali mukubye n'ebinyo n'ebijjamu. Kati bwe kiri n'omukyala niwalaba nga mukyala wange. Kati Mwami Sebunya ye naye ali mu media SB4 gwe twogerako bannange.
Yeah, mm. Na yali mu media. Okay. Mm. Techiku ina mungeri techikulumya mu mutwe. Ntiba nayo bagenda mulaba. The thing is we have platforms abantu batulaba abachala batwegwaliza. Yeah, wali abachala banji nyo. That's what I can say. Abachala banji nyo. Obebi mumbireke. No, you get it. Abachala bo banji bambi babera yeyo. Abamba kuba obusimu abalala WhatsApps. Abalala, you know, buli omu ageza ku okulaba move chasinga. Alabo ba sobolo ku, you know, to make a gesture oba mufuni. Naye nze kyensobola gamba nti tekintiisa mwami Ssebunya kubeera mu media. Okay. Kubanga mwena musanga naye mweyansanga fena ne tumanye emirimu gye tukola nti gyegino gy'amawulire. Kati bali abakyala oba abawala oba bafaani kuba mulimu n'ababeera batamwagala naye nga bamwagala as a celebrity as someone they look up to as someone who inspires them nga bamwagala ng'omuntu nga si byalaavu si nti buli abayagala omuntu nga mukyala nti oba ayina intentions endala nedda naye mubeeramu ababeera n'ezo intentions nembeeramu n'ababeera innocent nsanze tebanneeraliikiriza kubanga manyi emirimu tukola gyegimu nga nange wenyina ababeera bandiko kati bawulidde nebite naye era basigala bakola ki balumba kati n'abakyala webati ngaffe bwetwali ku ssomero ndoza n'abamu baogis ne baobis rather bagamba ayi kale singa anio na mugeni okiraba kati nange wange bakyajja newe babeera bakyajja naye ekikulu kwetegeera kumanya nti mwami Ssebunya waba ali mu media nange ndi mu media biki ebibeeramu kubanga abeera mu feesi z'abantu nyino kisuubira nti bangi abafuna mind nti oba yandibadde wange kyo nyino kisuubira naye nze nyina tegeera muntu wange nemanya nti biri ebirala tebinkwata kera tebimataringa ekikulu are we in love? Do we love each other genuinely? Tetwerimba mwami Ssebunya tannimba nti atuuka n'angamba olaba ono omukyala olengera byangamba nange ne mugamba lengera duke bannaye duke yadde mugonoyagala seratiro mwami Ssebunya tonkubanga ono sista wange mwanyi nanze nebulanga muyita nti future wife ebyo byange byakusaagaeyo nga tuvuddeyo anteira introduction ndoza gye tuzzaako yes nabagambye paka ku mbaga kati introduction tugisuubire ddi introduction tujabira nga tubategeeza kubanga amazima gali nti diyo ku buli kimu tukikola nga tumaze teesa nga mwami Ssebunya yangamba ani njagala kujja waka senga ndabe bategere nti mbeera naawe kibi okubeera nga ndi naawe nga teryakola ki amanyi nakiŋŋamba emirundi ebiri ngwasooka nensikatiramu nakiddamu naŋŋamba nze no ani ndi siriyasi labika oli mbi neŋŋamba okay alabika ali siriyasi nonga kale mpa obudde kangende ntegeeze senga nemutegeeza we took that step so okwanjula mbaga byonna we shall let you know Dennis tuyinza butakuwa kaadi naye buli kimu olaba okukyala nanyiiga temwampita mu kukyala anyway bagamba ku abantu batono which is the truth I totally understand naye introduction kuloga gwe zengenda kuloga ate kuolo wakirinze nja kujja nse n'amazzi wanja se yes buli kimu tukitwayira ku pesi yaffe tuteesa ne tugamba nangamba honey what do you think we should do first should we do this first or should we do this first I also suggest nemugamba I think this would be work out for us and which I think is very key in every relationship ngojeko nti abakyala tubeera nebyetwagala n'abaami nabeera nebyabaagala naye waba omanyi muno tagenda kudduka tagenda ku disappointing and all that there is no rush take everything at your pace yeah so introduction wenetuuka we shall let you guys know abali ku channel ya Dennis Duke you guys if you can fly in just in case muri eyo you will fly in and just come for the introduction abantu nakola interview nawe olwasooka abantu nebagamba nedda anteira sitali 24 abantu bawakana banyonyole you guys let me say this in English this whole thing about edge let's just forget it okay let's forget it like ladies you know what I'm talking about let's just forget this whole thing sijui miaka what is miaka miaka is just saying what is miaka as in okay if you know my miaka then then what
Mwami sabi nyaka saji mani. Yeah. Aji mani nendaga muntu wajina. Evi yeme yaka tupiveko. Okay. Wena wagabanti 24. Mm. Pagenda wakana. Interview tuwaji kula mwaka guna. Mm-hmm. Chogala tuwaji kwa za mwaka gwende. Uh-huh. Kakati. Ida uchari 24. Kakati. Ante ida. Nyeza nubanga neyongeza. Nga, baba, mami mama ngamba ni muto. Eh. Ne daddy. Ida wasila wagamba mwami sabi nyaka SB4. Onyo mwana muto. SB4 ni kumwana wa kumuto. Echeo ni akacho. Tuchivire kutana. Aba chala bachimanya. Mm. Tuchivire kubambi. Mochitege depana. And. Yes. Baba la bakalangala. Oh. Yeah. Oh. Oh. Echari ya wo. You just took me back to Kalangala. When you mentioned that, you took me back. It was amazing. Okay. Mm. Banai. Dennis. Kalangala ya nyuma. Mujeke Kalangala, you don't know what it means. Otula no mwami wo, nga muli muka speedboat. Nga muli mwaba, naba vuga. You enjoy music in the waters and you're in love. Nemugena nga bayino bafa ako. Waluwa afumba, nga koro sinza afumba. Waluwa yalo bulidi koro, waluwa wala. Nga fetuluo kulia, kunywa, kuzunga, kwela galavu, kuhuga. Ata ina lavu, 2020. Si wakunyumiwa. Wakufa. Anenda tafa, abelewo, abelewo. Afe. Tomanya hizofuna. Hizofuna. Eh? Music. Yes. How far? Tuwaso se, nefutandikira kuruimbalo wa Wendy. First of all, walio sendingida mwami sebunya message nti nze Wendy. Echo cha chimanyi nti Wendy. Okay. Yeah, even before I started singing, echo cha achimanyi mutima. Achimanyi mutima. Gana nge wemumanyi mutima. Unoluimba. By coincidence. Yeah, ulimba ujami culture ya Rwandi. Karwaja. Tenga neba lusu tinga my audience lusu tinga the fan end wagala nange nguo muntu. So, and those are my fans. Lucha kubanyu mila nabo. So, teruli nto baku mwami sebunya wa anyone. Na ye kenyini aruagala. But it wasn't ready for him. So how far have you gone with the music? Okay, so far not bad. Era nebaza nyo bambi. Abampadde mikolo jamwe mwebale. Nzani gwe mukiririza bana esima mwebale nyo bambi. Oluyimbo lulala olino olupyantegezeza ako. Ya oluyimbo lulala weruri baluita sembera. Walutadde oba ugenda tuta. Tetina bakuluta tugenda kuluta very soon. Video will be out. Edo now jakujiraba. Na yenga tuino limbo lupia bulita sembi la lulu njinyo luomu mjaru wa gala. Okay. Yeah, we love it. Omuntu ayagala okubanti abako mukwano na ayagala omuntu mne ngagwe bwe mwayagadde magezi chige wali muwadde muwaso abachala abali mu size yo rather age yo miaka jo yes. Chanyagala ogamba abana abo buwala kubanze ndi muwala. Kizibu ebiseera ebisinga olaba ng'omuwala asetolinga ge mazima basongoli your beauty is still really glowing and at the top of it abasajja bangi babeera bakulaba nawe olaba bangi nawe ina your dream man abasente abali medium abatalina n'ekyo njagala okugamba obulungi bwe obukozese bulungi ate mu byonna ojjukire nti time matters nti oba twagala oba tetwagala essaawa zino ziri ezifuuse mabega tezigenda kudda. True. It is gone. Zabaddeko saawa emu eyo yayise ne wetukaaba ne wetusiiba tedda tulina beera mu saawa munaana oba mwenda whatever awa mukama gy'aba atuwadde. So fuba nnyo okulaba nga obudde bwe obukozesa bulungi gwe kennyini weevaluinge tewekkiriranya togamba nti nedda oba because olabango oba muntu oba tali at a certain level appreciate yourself have self esteem nacho chija kuyamba nyo kubanga abantu abamu aluyinza no mutukira naye nalabango mchala yete yekiririzamu nalabango ato mchala alabika yalo woza bidala noloza gayo yalabika muyaye bichisha nganonya kochi nenga mazima akwagadde so wekiririzemu ebisera byo bikozese bulunje olwalero inzobera 2021 rather in your 20s or 30s, even 40s, obudde bwo bukozese bulungi. Waba ofunye omuntu n'owulira ng'omutegedde nga naye akutegedde omwagala akwagala ekyo kikulu nnyo atya Katonda banaye omuntu atatya Katonda
however much aina buli kyetaagisa sande musembye kwagala sande sembye muntu yenabe neno muntu watyo kubanga you might end up in disaster. Waliwo omuntu atya Katonda bintu byasobola okukola nebyatasobola kukola. So embanga mwina mutya Katonda sifuddeyo oba muli banzikiriza kino nga mutya Katonda kijja kuyamba nawe okusalawo obulungi, salawo obulungi ng'obudde bukyali osobola okuba nga ate osetolinga kubanga okuba nti oli muwala tekitegeeza nti obuke nonononononononooli naye kitegeeza find one man, settle down and think about your future. Mukole nga mukola mwembi ebiseera ebisinga abawala twagala nnyo ebiwedde naye ebiwedde ebyo biina nabyo bakiyita batya biina consequences zaabyo nyingi ojja bisanga naye osange ng'oluusi omuntu really akimanyi wajja kima ssente ze weewaawo ne betukola nabo oluusi batwefuulira naye fubanga okulaba at least tandika ekikyo waba ofunye omwami wo ng'alina ssente well and good akwagala muzimbe mwongereko weza ofuna bilioneya naye ate naye agala yeeyongereyo waggulu so baako nekyoyongera ku mwami wo singa oba omufunye ekisinga obukulu stay faithful to one partner. Stay faithful to one partner kubanga obulwadde banaye gye buli obulwadde gye buli obulwadde butta abantu wonoba nga toli faithful to one partner oyinza obujja kutta oba ote n'omuntu omulala bambi ali innocent so stay faithful and believe in God. Now waliwo ba singles nga gyali nga gamba do you really think I have hope anymore ngalaba obwa emyaka gigenze nogenda but I want to encourage you it is never too late. God can do anything even now as I speak Katonda asobola okutaninga the cloak n'ofunira ddala omuntu gw'obadde onoonya so take your time let nobody rush you oba obudde bugenze oba biki take your time and believe in God. Okay, ngatuumba umba. Anyways, today it has been of course a wonderful experience with Aunt Ida. Ngenda kuzako mwami Sebunya omubwati omwami wa bambi omwami wa Aunt Ida bambi mumwagale bambi munjagali no mwami wange bambi support him support him bambi mutwagale bambi just requesting you guys. Banai ate muloza nsuka wa until then it's a goodbye from us we love you. Musigale nga mu watching eno channel mugende ku channel ya Aunt Ida mu subscribing mulabe content mugende SB4 media nayo mukole ki subscribing kubanga fina tuli wana Uganda tuwagire twewagire thank you for the big love banai na mwe mwongere okwagira Dennis Duke bambi support him really he's hard working muntu mulo mje muntu mulo banai no mchala je mangu no mchala yangu halo no ni no mchala just tonkubye emigo tonkubya guys have a good night oba good day tonache chiri we love you so much.